Twekumiddeko kabakadde kamalole gaffe Omunnyo live nga tukutembeetera ensonga buteetebe ezitambudde ebitundu by'eggwanga ebitali bimu. Ennaku z'omwezi ziri 12 mwezi gwa 10 mwaka 2021. Simagana Faruk Stars muzzukulu wa Katongole Sakati zati kalungi ffe tulikutembeetera ensonga na butyate bwe bitambudde. Tugenda kutandikirako mu kibuga Fort Portal na omulamuzi wa kkooti ensukulu mu Victoria Katamba agobye omusango gwali gwalopebwa yali omubaka wa Busongola South mu kiiko ky'eggwanga olukulu Mbaju Katika nga wakanya obuwanguzi mu na NRM amanyiddwa nga Mujungu Thembo bwe yafuna. Ono agamba nti akalulu akakubanga ennaku z'omwezi 14 omwezi ogw'olubereberye omwaka 2021 kalimu emivuyo mingi omuli okubba ng'agamba nti oboolyawo kkooti yandibadde esazaamu obuwanguzi bwe. Omulamuzi Victorious Katamba owa kkooti enkulu mu kibuga Fort Portal agobye emisango gy'ebyokulonda ebiri egibadde givunaanibwa ababaka abaawangula mu disitulikiti y'e Kasese n'ey'Ekyenjojo mu kulonda kwa paliamenti. Eyali omubaka Mbaju Katika yaddukirayo okuwakanya ebyava mu kulonda kw'ababaka nga 14 January 2021 ng'agamba omuwanguzi Mujungu Thembo Gideon teyakalya mu mazima mu Kasese district. We are very happy today for these great achievements that we have achieved, that our honorable MP Mujungu has achieved this goal. Now he is confirmed as a member of parliament of Songola South. Akunguzibwe Lawrence abadde awakanya okulondebwa kw'omubaka Musinguzi David owa Mwenge County North mu Kyenjojo district. Ebibadde byemulugunyizibwako omuli okubba obululu okugulirira abalonzi n'empapula z'obuyigirize enfu abigobye. I'm very happy that Kkooti has proved us right. It has declared the election, my election as MP of Songola South, as valid. It has proved that the petitioner Mbaju Jackson did not produce sufficient evidence. Yali omubaka Mbaju Jackson Katika agamba tafunye bwenkanya mu bisaliddwawo nga bye yawaayo byonna tebitunuddwamu. The judge has said that we did not bring evidence. Yet those polling stations voted 100%. We don't see any reason why we should leave such a judgment on record. We are bound by it, but we are challenging it vehemently. We are waiting for the Court of Appeal to take a decision, and I am hopeful that the 3 judges of appeal will be able, if they find it rightly, to correct the errors. Abawagizi ba Mujungu David naye balaze essanyu okusigaza obuwanguzi bwabwe. We are very happy today for these great achievements that we have achieved, that our honorable MP Mujungu has achieved this goal. Now he is confirmed as a member of parliament of Songola South. Okulonda kwagwa akakiiko k'ebyokulonda kalangiridde Mujungu Gideon n'obululu kasanvu mu 61 nga Mbaju Katika afunye obululu 752 yenjawulo ya bululu 79. Ate ye Musinguzi David wa NRM yawangula Mwenge County North n'obululu omutwe gumu 9 mu 933 atakunguzibwe Lawrence owa Independent n'afuna obululu omutwe gumu 7 mu 754 yenjawulo ya bululu 2179. Byetumusime Gerard, Sorot TV, Omunnyo.